السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Kikkirizibwa. Kubanga ekigendererwa ky'obufumbo ekikulu kyekyo ate tekisobodde kubaawo. Ekigendererwa ky'obufumbo ekikulu kyekyo tekisobodde kubaawo mu bukomi awo. Gyonna egy'emisango tugirabyeko. Omwana omwana agga nti okuva ku lunaku lw'embaga tugenda mu wiikisi ssatu. Naye just tubeerawo bubeezi awo. Tubirawo buki? Bubeezi. Tubukomyawo. Abantu abafaanagana bwe batyo tebalina kuwasa. Kiri haramu okuwasiza ddala bo. Tebalina kugendera ku kikwate mbulu okulaba egundi yawasizza ate twenkana naye naye nkampasa. Oyo abireke bireke kubanga ate agenda kuswala. Era ky'obula mu layini ezibeeranga mu layini ezo bwe bufumbo bwe tusazaamu ne tugamba omwana omuwala titiri kubaako kigambo ky'oyogera. Kyati wa Muzaffar nga wavaayo. Kiki tuli ensonga ddala kiki? Omugamba bugaye nti obufumbo butwali magana so si kunnyonnyola biri. Alhamdulillah twali magana waliwo ensonga ezitatambula bulungi ne tuli magana. Ebyo binyumiza bantu. Mbaddeko mu kesi ezo ezisoba munaana eza layini eyo. Naye nga kyensooka okukuutira nti ani amanyi ku nsonga eno nze ne senga mutetera senga wano. Tumudamu kunyumya. Mwana waffe omuwala twamugaba ne batakwatagana na mwami ne tumugyayo full stop. So si nti ha mwanange. Ezo ezimu ku kesi ezi nga tetwogera byabaddeyo. Ne tubikkirira omuddu wa Allah. Naye ate omuddu wa Allah eno kimanya alime kuddamu kutaataganya programu z'abaana ba buwala. Ne famire basenga bazaab'egindi basuze bawaata amatooke. Naye nga programu temuli makulu. Naam. Omwami yeetegeera atya? Omwami okwetegeera ezo programu ziri za butonde. Akaana ke baakazaala mu dakiika ttaano n'okassaamu olugalo mu kamwa. Wuulira amannyi ge gakozesa nga kayonka. Wobuuza ani yamutendese? Akaana mu dakiika ttaano bakasudde awo wansi. Kasse olugalo mu kamwa akakuwulira amaanyi. Asobola okulusiika. Ate bw'alusika n'ayisika emirundi ebiri esatu nga teri kavaayo nga tandika okuyomba. Niye yabitegeddedde ebyo. Omwami yeetegeera ati ekyo ebintu bya butonde tebyetaagisa nnyo ganti agende bamalobi mu nnyonnyola. Era ne demandi zabaziwulira. Ani agamba omwana muto nti yimirira? Ani amugamba nti yavula? Ezo body changes ziri muli munda. Allah yazituwa nti bwetuka mu stage weight kino, stage weight kino, stage weight kino, kijja bijja byokka. Tayinza tulimba mbu yayita agenderedde aba agenderedde kutaataaganya programu z'omwana omuwala we kubanga bayeemanyi. Naam. Byonna bisoboka ebyo. Byonna bisoboka. Era nabyo tubirabyeko. Tulabyeko programs ezifaanagana ng'ezo. Mwanange ebintu bingi mu duniya muno si byakusaaga. Kisobola okujja nga ky'obulaba obusiraamu bukkiriza okukwasa abakyala basukka ku omu mu kesi ezi bwe zityo. Kisoboka okujja nga kiri mu layini nzito nnyo okusaidia omukyala nga bwabanga bagenze okuba geemu emu kimwetaagisa omwezi mulamba okurikavalinga. Tumugamba bwaba asobodde okugumiikiriza n'asigala oli aba afuneyo substitute.
kubanga kirabu ene mipira mingi yokuzanya tujja kulinda gwe waliwo nakanyumidwa ennyo kano kano kanyumidwa ennyo wakafumbo la mistan gakati ebyo baba inogenda uwo musumisa weddiini mukyama n'abayambaka bajja bba ku magezi naye bwe kibanga omukyala tajja kusobola bulungi zezimu ku areas ne situation is obusiramu bugambira nti abasaba suka ku ki kwe kubanga oluusi ttiimu ebeesamba omupiira mungi nnyo nga omuzannyi gwe baleese ezo match tazisobola obutonde bwe tazisobola si musango gwe tumulekewo tufuneyo abalala bajja omuyambako tulaba nti bawuza mbwakirimu wasa mukazi omu tanna kusisinkana club waliyo club zezomutaana naolit nga watekeddwa okubanga olwo abazannyi bawerako okusobola okutwaliriza match z'omwezi omulamba n'ebifaanagana ng'ebyo namu.